nga bw'akiraba nti alina ogamba Mr. Bobi Wine azimba eddwaliro, kyensuubira naye era nga bw'amusaba ettaka lye busabaala, nkakasa bulungi nti bbanga Gravity era naye lyayimbidde abantu bamuwagidde ekimala kyemmanyira alinayo ku mataka. Manze n'akataka kemmanyi kalina awere busabaala nga wali okyali wange kulimanyi akamuguza. Kimanyi nti era awo nawe asobola okuteekawo eddwaliro erisookerwako mu saizi y'ettaka eryo, era abantu ne bagenda ne bayambibwa, ne tulituma nti oba omutuju hospital. Yes, Co-Pro Gen Media ate mwatu akatambi ako kolaba nyenda mala nkakulekere ate nawe wewulirire ku bigambo eby'omukulu Omulangira Suuna ngagezaako okubaako byayogera eri Gravity omutuju eyavuddeyo n'atwala ate tipa y'omusenyu nga kuliko ate mwatu ate obusawo bubiri obwa seminti n'otugundi otusenyu otutono nga bitwala wali ku One Love Beach. Ebigambo bye ogenda kubanga byewulirirako olw'ensonga nti Gravity essaawa zino ate mwatu gamubugumye dda okuva eri abaana abanankyukakyuka wano ku social media Progen Media, kamukulekere omwewulirireko. Omanye ne Uganda CEO si yange si ya muntu yenna wala yaffe. Ekikunyiga kinyiga n'omulala, njagala okuddamu okwanukula muganda wange Gravity ekyo kyeyakoze tekyandibadde kibi, naye nze ndowooza nti nga bw'akiraba nti alina ogamba Mr. Bobi Wine azimba eddwaliro, kyensuubira naye era nga bw'amusaba ettaka lye busabaala, kakasa bulungi nti bbanga Gravity era naye lyayimbidde abantu bamuwagidde ekimala kyemmanyira alinayo ku mataka. Manze n'akataka kemmanyi kalina awere busabaala nga wali okyali wange kulimanyi akamuguza. Kimanyi nti era awo nawe asobola okuteekawo eddwaliro erisookerwako mu saizi y'ettaka eryo, era abantu ne bagenda ne bayambibwa, ne tulituma nti oba omutuju hospital oba Gravity hospital oba kyonna kyekiri. Oba yinza n'ogamba nti nange ennyumba bampulira nti alina n'ennyumba ebuziga, naga nti nyumba yange yebuziga njiwaddeyo abakazi bazaaliremu abaana, abakazi abatalina bazaalira nti njifudde waba maternity home oba dispensary oba kyonna kyonna n'okiwaayo kubanga naawe era bannayuganda bakuwagidde ekimala. So sendowooza nti Uganda tetulina kiteeka ku muntu omu nti yalina okununula oba okumala ebizibu by'abantu, wabuli muntu alina obulamu bwe butambula n'ebibalo bye, buli muntu ali kwabira. Uganda eno yafuuka ya bibalo, abantu bakola ebintu nga balina bye babala, kitegeera abalumirwa Uganda si bangi nnyo. Naye nze ndowooza tetujja kuteeka nninga ku muntu omu nti yalina okununula Uganda, yalina okusimala gikola bikino. Naawe kennyini osobola okukwata akatako k'olina n'okawaayo ne bazimbako essomero abatalina school fees ne basomerako, oba n'owaayo eddwaliro ettaka lyo oba ennyumba yo ne bagifuula eddwaliro. Kiri very simple. So Uganda ya fenna kikakata ku Museveni, kikakata ku Bobi Wine, kikakata ku buli muntu yenna okubeera nga ayambako ensi yaffe okubeera ennungi tugyeyagaliremu. So tuleme kubeeraawo nga tukola ebintu okwefula nti nga tunoonya relevance oba tunoonya just kulabawo, nze bwe ndowooza nno. So okwogera kyonna kyoyagadde nange bwentyo bwe njogedde ekyo kye njagadde.